Mwasuze mutia mujye baleke jaleero nze salina sifu nga bulijjo okubanga tempos tubeerawo okubanga tukuwa mawulire aga wano na wali ku nsonga ez'enjawulo wano mu ggwanga Uganda n'okwetoola ensi yonna. Kakati Omumbejja Bwanga n'alinnya ono bamututte Kigo gye bagenda omusibira yasobola okubanga wende maneja okweyita kyatali. Songa ate abebijambiya baba funziza 10 wakiri basibidwa mu kkooti omulala bamukutte naawonera watono okufa abatuuze badde bakambwe nnyo. Kakati amawulire gano okay kantandike n'Omumbejja n'alinnya Bwanga. Erinnya lino ligwayo Bwanga bwa mirembe. Kakati olubisaako ne baliyita Bwanga. Myaka na mukaaga je myaka gye egy'obukulu ekoze abakyala tebakula egy'obuto ndowooza. Kakati bambi omukyala ono oba Omumbejja ono mutuuze we Makindye zooni mu kereziya gy'akasiba oba gy'abeera yakwatiddwa juzi ku poliisi e Luweero ey'ekikyusa n'aleetebwa ku CPS wano mu Kampala oba kiyite Central Police Station nabanga munnange yasodde okubanga ateekebwako emisango era ne bamugulako fayiro ey'emisango egy'okweyita kyatali n'okubanga ate mpozzi actually gy'emisango omukulu egyasodde okubanga gimuteekebwako okweyita kyatali kigambibwa nti omukyalo ono abadde yeeyita lawyer ate era omukozi okuva mu State House. Kakati bino ebyokweyita ekyo kyatali nti si lawyer ate nga si mukozi kuva mu State House kigambibwa nti gy'emisango egigenda maaso n'okubanga gimuvunaanwa era ono nti akozesa amannyago ag'okweyita kyatali okukola ebyo by'atalina kukola ze zimu ku nsonga lwaki essaawa eno omukyalo ono oba Omumbejja ono ali Kigo mu kkomera. Omanyi ono waliwo amakomera agamanyiddwa ennyo okuli ekkomera ery'Eluzira, okuli ekkomera ery'Ekitale erino eryakazimbibwa ery'Ekitalya naye n'ekkomera ly'Ekigo by the way lino lye limu ku makomera amakadde okkomera ly'Ekigo nalyo gye liri naye ekkomera ly'amaanyi nnyo. Kakati omukyalo ono gye yatwalidde liri kusaidizeeyo busaabala n'ogenda ye ekikomera ly'Ekigo gye liri. Kakati okusinziira ku bagenda maaso n'okubanga bavunaana n'okubanga ate mpozzi bawawaabira omukyalo ono n'alinnya Bwanga bwa mirembe Josephine Nanyonga agamba nti ng'ennaku z'omwezi abiri actually ng'ennaku mwezi guno ogw'omunaana oguweddeko omwaka guno gwennyini gwe tulimu n'ali nnyono ne banne abalala bakyanoonyezebwa naye nga nabo bagenda kubanga bakwatibwa bagenda maaso n'okubanga ate mpozzi beeyita ebitiibwa eby'enjawulo n'ebiti eby'enjawulo olwono ne basituka ne bagenda e Luweero ku kyalo Kaswa ne bagenda maaso n'okubanga babuzaabuza omutuuze omu amanyiddwa nga Erasmus mu Kenya bwe bamubuzaabuza nga beetuumye amannya ago n'okweteeka mu offices bataliimu ono nno baamukwata n'okubanga ate mpozzi baakwata n'abapakasi be beyali agenda maaso n'okubanga akozesa kwegamba olw'okuba nti munaye baakozesa ebituu eby'enjawulo ne bakozesa amannya ag'enjawulo ne beeyita balooya n'ebirala okugamba omukulu ono Erasmus mu Kenya baamuteeka mu kutya ne bamuteeka mu kubuzaabuzibwa okakana nga bagenze maaso n'okubanga bamukwata n'abapakasi bali agenda maaso n'okubanga akolagana nabo olwo nno bo ne bakola bye baagala mu mbeera ey'okuba nti bataddewo embeera ey'okutiisatiisa ewesi ekitakkirizibwa n'okubanga tempozi omutuuze omuteekamu embeera etali nnungi mbulamu bwe wonna obusigadde omuntu w'omutiisa omuntu omuteeka mu mbeera gy'alitasuubira eyiza okuvaamu tomanya ayinza okufuna endwadde z'otamanya ayinza okufuna pressure ayinza okufuna asobola okuzirika asobola okufuna obuzibu obw'enjawulo naye munda omukulu ono Erasmus mu Kenya y'embeera gye baamuteekamu. Kati no kkooti nga ekulirwa omulamuzi Samuel Mwanobe Samuel Munobe baamutadde ekigo paka ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'ekkumi si guno gwa mwenda omwezi ogw'ekkumi ng'ali Kigo gy'agenda maaso n'okuba ng'abeera oba ng'asibiddwa era okusinziira ku looya we Yafes Ochan ono agamba nti mbutuufu kale tetuganye naye omuntu yenna abeerawo okubeera ng'ate mpozi yeeyimirirwa oba akkirizibwa okweyimirwa era ono yadde asaba kimu
nti banayo muntu wange mumuleke yeyimirirwa solo kubanga awoza obanga alindirira okuweza ngava bwe ekintu kkooti kyetasodde kubanga ekkirizaawo okujjako nga kunaaba kusaba kulala kwanagenda maaso n'okubanga asaba olonno omukyalo ono oba omumbejja ono n'alinnya bwanga bwa mirembe asobole okubanga atebwa wabula kati ali Kigo gy'agenda maaso n'okubanga munnaaye gy'asinzira okubanga abeera enteekateeka oba ensonga z'ebijambiya eringa tuvuddeyo zikyakutta akati era nga we twogerera bakutte abantu abawerako wabula olunaku lw'ejjo 10 basimbiddwa mu mbuga z'amateeka ne bagenda maaso n'okubanga bavunaanyibwa emisango ebiri egyabadde emikulu okuli omusango gw'okutta n'okugezaako okutta kubanga emisango egirimu ab'ebijambiya batta abantu n'abo abasuwonyeewo abatono abatuusiddwako ebuvune obw'enjawulo kakati mu mbeera eno bavunaanye emisango ebiri okuli ogw'okutta n'okugezaako okutta era bano babawuddemu ebibinja nga bina nga buli kibinja bakigamba gwe wattono nono nono gwe wagezaako okutta ono nono nono gwe munnaye wakutte olwakuba wattono nono abantu abo bagenze babawulamu naye nga wakiri abantu 10 bo basimbiddwa mu kkooti asaidi za wali e Masaka era okusinziza ku akulire kkooti ento saidi ze Masaka Charles yeteise yageze maaso n'okubanga asomera bano emisango era abasomeddwa kuliko actually n'owene Kampala mutuze wa wali wankulu ku mulubaga omukulu ono nga ye Mike Serwada myaka 34 yugambye wawa lubaga wankulu kuku ono naye nga bamukwatira Masaka aje bamukwatira era nga kitebeerezebwa nti naye omu kwaba benyigira mu ate mpozi mu nteekateeka ez'okuba nga batemula abantu n'okuba kijako ebyabwe abamu kakati mu balala bakwatiddwa n'okusimbibwa mu kkooti kuliko Jude Muwonge kuliko Christopher Serwada kuliko Paul oba Paul Sekajigo kuliko Henry Kaboyo Moses Kaganda kuliko omukulu Batesta Mutabazi Isa Sebunya kusate pozi n'omukulu Joseph Kayabula olune Ashraf Kaiza bebagenze maso n'okubanga bavunaanibwa ejokutta n'okugezaako okutta era bano basindikiddwa ku limanda olonno bagende maaso n'okubanga bakyanoonyereza n'obujulizi obulala basobole okubanga ate mpozi bongera okubalumika kwegyo emisango gye bagenda maaso n'okubanga bakola ekyamazima ekintu kino ekyebijambiya kinyinyitidde mwezi gumu abantu abasoba 30 batiddwa n'abalala bagendedde ku bisago nabo bangi kakati mu mbeera eno poliisi basitukiddemu n'amagye okulaba nga bagezaako kulanga bataakiriza embeera naye nga wakiri kyo tekirina kakasi oba kyakendere naye ennaku nga 2 ezisembyeyo wabadde tewali mawulire gavaayo agalaga kutibwa kw'abantu na bijambiya gavumenti ng'eyita mu minisita waayo owa ICT information oba yes okugamba owebyempuliziganya Chris Baliomus yafuddeyo n'akola statement yatabudde abantu yagambye nti abali emabega w'ebijambiya bannabyabufuzi era teyayogedde bannabyabufuzi kikaaki abali emabega w'ebijambiya bino kakati statement eno yatabudde abantu yagamba nti bannabyabufuzi beekuusa batya ate mu nsonga z'ebijambiya lwaki baali badde bakikola lwaki baali badde bakola ekintu ekyo bo opposition oba ba government oba baaki teyalambuludde era we yakoze statement eyo abaka benjo ne bavaayo ne bagamba tetujja kusirika busirisi era abaka abakabondo ka Buganda nga bakulirwa Muwanga Kivumbi Muhammad nabo baatudde ne bagamba kale wabanga government yasazeewo kwogera we batyo wabanga minister Chris Baliomus asazeewo kwogera bwotyo batubuulire baani abo abali emabega w'ekintu kino batubuulire bannabyafuzi abakirimu then naffe tumanye ew'okutandikira naye tebajja tugamba bugambi nti bannabyafuzi baani ba opposition ba NUP ba DP ba FDC NRM ba JEMA UPC baaki batuveeyo batubuulire baani abali emabega waakyo kakati ndomunaye we batyo bagenze maaso n'okubanga nabo balagira oba basaba minisita alambulule baba e Masaka bakyagenda maaso n'okubanga nabo beekolamu omulimu bagenda maaso n'okubanga bakugamba omanyi bagamba nti nkoba za mbogo zijja zikukambunya
nti ulaba kwatirako ulaba kabirako atene we bate wali olina okwerwanako nabo bagenze dda maduuka ne bagula zifirimbi ogula amafumu amajambi yakosana ebyokulwanyisa ebyenjawulo bye basobola okukozesa okulaba nga beerinda n'okulwanyisa abatemu abo abeebijambiya abeefuddemo mu kuba nti muno batta bannaabwe era bano bagamba tujja kukolera wamu tujja kukwatagana ne bannaffe tulabe okulaba nga ate mpozzi twerwanako n'okuba nga tusengula abantu bano kakati waliwo erwengu erwengu eno ye wali omuvubuka myaka 26 yategeerekeseeko erya Wilson Ssenyonga ono baamuyisiza we baamukubye emiggo nga bamutemereza okuba nti wa bijambiya era ono yasigaddeko kikuba mukono n'addusibwa mu ddwaliro nga ne mu kaseera kano akyagenda maaso n'okuba nga ajjanjabibwa wabula ne gavumenti tetudde era abamu ku bakulu mu poliisi e Masaka abamu baakyusiddwa n'okuba nga baweredde obuvunaanyizibwa obw'enjawulo okulaba nga bagezaako okulaba nga banyweza ebyokwerinda era abadde akwira mambega mu bbendobendo lino ery'e Masaka omukulu Andrew Akandiho yakyusiddwa n'asikizibwa Captain James Karanje onono ng'agenda okuba nga atempo zakwira mambega mu district oba Masaka basobole okuba nga atempo zibagezaako okwenganga n'okuketta baani abali mabega wa bino nenga mu mbeera yonna abantu bakyali mu mbeera mbi bali ku bunkenke amayumba bagadduse mu tebasulamu olwansonga eryemu bijambiya nze salina sifa 10 ata 10 mpeera.